report ya kule duwa kachiko ka Lord Mayor wa Kampala kama nyidwa Executive Committee. Yasomedwa kansala wa wanaka wa 4 John Mary Sebufu. Iranga ya minister avunanyiziba kubie nsimbi kuluchiko runo. Enyo nyo denti nsimbi obumbi bubiri nobu kade bibiri. Kezi siyeze ya funo kwa ministry ya nsimbi. Zala ambiki buantiza kusasula nsako ya kachiko mkuruanyisa COVID-19 mkampala. Okutuze nchiko zako okudabilize biduka. Okusasula nsako ya aba village health team wabasawubo kubialo. Nemi sose mirala. Kansala John Mary Sebufu abuli dolu chikola ba kansala anti kubantu kubuhumbi obuna obwasigala kwa akaunti ya KCCA obutako zisibwa mwaka gw'ebyensimbi 2022 mugumu olukiiko executive lwasazeewo nti kuzino akaumbi kamu n'ekitundu zikozesebwa okugula ambyulensi 10 mu Kampala. Ambulance mwendazi ya kusindikiwa mu constituency zonna omwende zikola Kampala nga ambulance emu ya kusigala ku kitebe kya KCCA ku City Hall ngate obukadde bw'ensimbi 5 za kulabirira ambulance zino okusasula ensako ya ba driver oba abagoba b'emmotoka ezo n'okusasula ensako ya akakiika ka task force aka KCCA akalwanyisa ekirwadde kya COVID-19. Obukadde 2400 akakiika ka executive kasazeewo nti zikozesebwa okugulayo laboratory ezitambula 2 wamu n'ebirala ebinaakozesebwa mu kugema bannakibuga. Madam Speaker, 1.5 billion Uganda shillings, it was decided by the Secretary that be allocated for the purchase of 10 ambulances brand new to be deployed on the KCCA health centers in the divisions and stay hall for emergencies. Each of the 9 constituencies of Kampala should be allocated an ambulance that 400 million Uganda shillings be allocated to procurement of 2 mobile laboratory storm testing machines of echoes. Madam Speaker, that was a new innovation. We thought that we are what is happening in Kampala. Some people may not afford to go to the testing centers, but they just buy well-equipped vehicles with our staff to go on testing people in Kampala. Julius Katerega kansala wa Kawempe South agamye nti ekibuga Kampala kibadde kyalikibwa bali nga tekifiibwako tekiweebwa nsimbi kulwanyisa kirwadde kya COVID ate nga gavumenti ebadde ekyogera lunye nti COVID-19 amakanda yagasimba mu Kampala. Kimanyiddwa bulungi nti Kampala yesingamu COVID omungi okusinziira ku biwandiiko bya gavumenti. Ekibuga kyonna y'embeera gye kibadde nakyo abantu bazirika abantu ne bafiira ku makubo olw'okuba tewaliwo ambulances. Ambulances ziri mu kibuga tulabako bipande baba na byabufuzi balaga weziri na inga tazikola chi na yese ndezo nezo wa deziisiwa dala central government na walala ngate wali buyambi abantu balwala abantu bazili kila kumakubo na bichi na inga Kampala district amalwali loga yo gali na ambulances ziri functional 3 so netusala wongo uruchiko tuguleyo ambulances 10 ne division ezikola ekibuga Kampala olukiiko executive lwagala ziweebweko mutemwa nazo kwanganga ekirwadde kya COVID-19 nga buli gombole ewebwa obukadde bw'ensimbi 32. Akakiiko ka Lord Mayor era akanjudde ekirowoozo nti watondibwewa olukiiko lwa KCCA olwa task force oluvunaanyizibwa kulwanyisa COVID-19 nga ssentebe wa Royal Lord Mayor wa Kampala. Olukiiko era lwagala nti omuwandiisi w'olukiiko olwa task force abeere ssenkulu wa KCCA bammemba ku lukiiko nga kuliko RCC wa Kampala, bammeeya ba divisioni, speaker wa KCCA, abakulira poliisi mu divisioni ezikola ekibuga ne diso wa Kampala. Ensonga zino zonna zisindikiddwa mu bukiiko bwa bakansala okuli akavunaanyizibwa ku bakozi n'akavunaanyizibwa ku byobulamu bazeetegereze mu bwangu era mu bbanga lya sabbiiti emu baweeyo alipoota mu lukiiko olwawamu olwa City Hall basalewo ekiddako. Ab'obuyinza mu disitulikiti y'e Mityana beeraliikirivu olw'omuwendo gw'abaana abenyigira mu buzzi bw'emisango oluno ne balusonga mu muggalo ogwassibwa ku masomero n'obutabanko mu maka. Mu mwaka 2022 mugumu, disitulikiti y'e Mityana yalimu emisango 187 ejazzibwa abaana, songa mu mwaka guli 2019 emisango gyali 168. Emisango gino mulimu egy'obwakkondo, obutemu, obukaba n'emisango emirala egigwa mu kkowe eryo nga gisinga kwetabwamu abaana abali wakati w'emyaka 15 n'emyaka 16. Omwogezi wa disitulikiti y'e Mityana Edward Muganga agamye nti abasinga ku baana bano bakozesebwa abantu abakulu ababatendeka emizenga gino olw'okubulwa ebyokukola. Emisango oboolyawo olw'obuto bwabwe n'obuzzi bw'emisango gyabwe tebusobola kugenda nga tebuli punished. Bateekwa okubonerezebwa kubanga abasinga either benyigira mu misango nga bamanyi kye bakola oba benyigira mu misango nga bateekateekeddwa bulungi
n'abantu ababa influencing okuzza emisango egyo. Obuzibu emisango buno bweyongedde olw'ensonga nti ababbi bakyusa obukodyo. Abaana bano bakozeseddwa nnyo mu kumenya amayumba. Mwaka ogwedde twafuna cases 5 ez'obwana obuto bwe bakwatira wansi w'ebitanda nga kayingidde sanga 12 na ne kalinda nga mwebase ne kaggulawo ne katandika okusomba ebintu nga kabifulumya. Abaana abasingisibwa emisango gino basindikibwa mu makomera g'abaana agasangibwa mu Kampala ne MPG. Akakiiko akavunaanyizibwa ku bigezo by'obuyisiraamu mu ggwanga aka Uganda National Examination Committee for Idad and Thanawi at Islamic University in Uganda kafulumiza ebyava mu bibuuzo by'obuyisiraamu eby'omwaka 2022 ng'abayizi 49 abaatula ebibuuzo ebyo okutwalira wamu baakoze bulungi nnyo. Akulira asetendekero wa Islamic University in Uganda atenga yakulira akakiiko kano Sheikh Ismail Simbwa Jagenda bwabadde afulumye ebibuuzo bino ku ttabi lya University n'ekibuli asabye gavumenti etongoze ebibuuzo bino olw'omugaso omunene gwe birina mu byenjigiriza bya Uganda. Era suubi lyaffe nti tujja kutuukirira gavumenti naddala UNEB etongoze exams zizino eza idadi ne Thanawi. Omwana nga bw'akwata ebbaluwa eyo gavumenti emanya nti yasomye. Insha Allah kijja kwetaaga okukolagana ne gavumenti, okukolagana ne ba experts ba exam standardization. Biri tekiniko naye mbimanyiko kubanga ogwe musomo nange gwe nasoma naye tujja kukolagana n'aba UNEB batuyambe okumekisa sure nti ebigezo bino bitongozebwa. Saba wandisi w'akakiiko kano Sheikh Hassan Kiyingi annyonnyodde ku ngeri amasomo gonna gye gakoleddwamu n'asaba abasomesa okwongeramu amaanyi. Mu byemizannyo ekibiina ekiddukanya omupiira mu bitundu eby'obuvanjuba n'amasekati ga Africa ekya Sekafa kikakasizza nti empaka za Sekafa Women Champions League zonal qualifiers zaakuzannyibwa okuvanga ennaku z'omwezi 28 omwezi guno okutuuka nga 9 omwezi ogw'omwenda omwaka guno. Empaka zino zaakubeera mu kibuga Nairobi ekya Kenya era nga zaakusooka nga mu kusooka zaali zaakubeerawo okuvanga ennaku z'omwezi 17 omwezi oguwedde okutuuka mu mwezi guno. Wabula nezongerwayo olw'ekisaawe ekya Kasarani ekyalimu emirimu emirala egikolerwamu. Mu mpaka zino Uganda ekiikirirwa kilabu ya Lady Doves era yateekebwa mu kibinja ane kilabu ya PVP FC ye Burundi ne Simba Queens ya Tanzania. Timu zonna mu mpaka zino zigenda kuba zirwanira ebifo 8 eby'empaka ez'akamalirizo era nga za Sekafa ng'ebifo bino bya Sekafa Women's Champions League ezinaabeera emisiri era omwaka guno. Ebweru w'eggwanga ennyonyi namunkanga ebaddemu abantu 16 ewamatuse mu bwengula bw'ekibuga kamukyaka ekya Russia n'egenda yeesolosa mu nnyanja Kiroli. Akabenje kano kaguddewo mu ddakiika si nnyingi eziyise era ab'obuyinza tebannakakasa muwendo omutuufu ogabafudde wadde abawonye mu kabenje ako. Namunkanga eno okusinga ebaddemu balambuzi nga bagenda mu bitundu eby'enjawulo wabula amawulire galaze nti egudde nti mu nnyanja mwegudde ese wansi mu buziba bw'ennyanja mita ezisukka mu 10. Bannaffe agessaawa eno bwe gatyo bwe gagenze sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja.